mwaba kungiriza ebintu byenyuma okuba ebika mujjako so naabo abali bafubye okunyigiriza munoonye balala. Nange kenyini natandise okwetyatya naalibanga nina akasenge mu mutwe. Gwa wakana wakana bwobanga gwonzaala yenze kawuki Richard era olw'okubanga byenjogero oba byenkola byogeza abandaba obwama kuba nange nkugambye natandise okwetyatya naalibanga nina akasenge mu mutwe nga mwentoola byenkuleetera n'enkulaga n'ebyenzuula so yenze kawuki Richard nga ndi mwana w'e Masaka ndi munnabuddu nga olwaleero nzize nasibye entanda ng'entanda gye nkuleetedde tugenda kwambuka mu satellite tugenda kwambuka mu bwengula mwaba gwe wenna alowooza nti Uganda erina satellite oba nti Mpooma satellite weesekerere oba weevume nti oli mugwagwa Uganda terina satellite kale webanga Mpooma satellite awo Mpooma weeri wewa yeetooloola kale ne weba yeetooloola yensi gye kubanga satellite kankunyonyolebwe nti satellite ke kantu akatya ekintu ekitono ekyetooloola ogunto ogunene. Satellite ky'ekintu ekitono ekyetooloola ekintu ekinene era satellite yeetooloola ensi yaffe yeetooloola ensi yaffe. Essaawa zino tuli mu Uganda naye bwokeera ku makya n'ozuukuka bino nze mbyogera nze kawuki Richard manya wabaddeko ekkongo ng'ozuukuse ku makya manya wabaddeko ekkongo wabaddeko eGhana wabaddeko mu America wabaddeko Saudi wabaddeko wonna watuuseewo lwa nsonga nti ensi gye tulimu ya raawundi etambula etambula negataako nange kawuki Richard nga ongoberera nkutuuseeko ate ebirala kuba kugambye olwaleero nazze nasibye entanda kyempudde nkugamba nti naalibanga nina akasenge mu mutwe nga kwentoola n'enkuwa n'enkuleetera n'enkulaga sijja kwambuka ku satellite sijja kwambuka mu bwengula ng'ate naffe ku nsi twetaaga ebyokunoonyereza okugeza twetaaga ebyokunoonyereza nga tutandike ne link. Link kyeki? Osobola okukomentinga awo n'ombuulira link kyeki engeri ki gy'ogitegeeramu sigwayo mu kutakula omutwe ate era sijjanga lonsa n'olw'ensonga eyo mbeebaza okungoberera kyassanyu nnyo nti nina emitwalo 5,000 n'abagwamu abandaba mwebale nnyo mwebalire ddala mbeebaza mwebale so nange mumpa amaanyi n'ennyongera ddala ottakula omutwe n'ensiba entanda n'enkuleetera naye kansooke nga sinayambuka mu kwengula kansooke ntaase ggwe andaba bw'oba oyina ennamba yange manya essimu yo eri connected bw'oba kale katugambe layini yo bw'oba wasevingamu ennamba y'abalala y'omuntu omulala manya essimu yo eri connected ku nnamba z'abalala kitutwala ku kyokubiri bwe kitutwala ku kyokubiri nti bwe bakusindikira linki essimu yo egenda kutambuza linki eyo egenda kuba connected ku namba z'amasimu z'olina mu simu yo ze wasevingamu so kino nze nkyogedde niwaba muntu mukulu niwaba
nga akakusindikidde muntu mutegeevu nnyo muvume omugambe nti oli mugwagwa kuba ate bw'omala omugamba nti mugwagwa ate omunnyonnyole nti link kyabulabe bwe weebuuzeemu singa bakugamba nti ogenda kolabooti ate mu biseera bino ebyayidi bigenda ttabuka zigenda kuba link nyingi mbu koona wano booti bakubuuza ebibuuzo owangule gibya 5 bo bakuwe gibya 5 gw'ofuniremu wa bo bafuniremu wa nze nkuweereza kati ondaba mu kamera naye nfunamu YouTube ensasula so n'olw'ensonga eyo mwebeereremu era ekinkozesa bino YouTube ejjatuuka ekiseera ensasule so teri akola kintu nga takifunamu ng'olowooza okugabira abantu ate sooko Uganda tuli obukadde anaasimbu sana musanvu baana mbutaano dira nusu bitaano okubisemu obukadde ana mu butaano ombuliro obuwumbi bwe baba balina buli lunaku nga bakutemako bitaano ng'olaba busente butono nnyo naye bw'ogattagattamu bwe babuggyako ziba nyingi yenzikawo kye Richard mweraba.